majambere kamuntu azalibwa kitebere bulamba l azaalibwa kitere buamba makulubita ero district oaaayanawebaaamaaruungi bamuala kieire bulamba losen makulubita r district ocamiaka yanda weaala omwami oyo azalibwa omwami gwe bayita babumba majambre kitawe babumba majambere parish mugiwulidde eggombola mugiwulidde disturicit mujiwulidde newacyamira okugenda ewaabwe amanya ga kitaawe yebabumba majambere kitaawe musajja mugenzi yafa atya kiŋendako tata wamajambere

ntsmnit ekitongole kyono kinsf hous yaayo eri kololo waggulu nga ogenda ku bunaala bwa radio uganda bwe wali ofiisi ya jati kati enkulu majambere gyabanga gacoodinetinga nabatujjubaayo so omwami egakolerabamuyita leftnat cano de akik oyohandolawa majambere yamusasula omusala oba yamuyisako information okugitusa gakolaki galaaso oyo mwami infomation gembawadde nti siwa mage siw poliisi siwa iso iwamilitaly iwa prison muntu wabulijjojm pesonik woi ninfmat mbabudde ekigao ybayitanfmat yemuntu abera ku kyalona

bina ebintu byana byakola abikola out of his knowledge kubanga inzo kuba yaloza ati bwe oyina muganda wabili abasigalawo muganda omba muita serunjoji omulaba muita wirba force omwa achali muchalo omulala ali mu Kampala buli mwali mukoya tebali na buli jotu gamantu yona sente mpya neka de wachi baganda bali ku street babona abona ngati bali na sente bweke nyini nawo likadde itona muli mugu okole otisa tisa, tisa bantu wanako media mbogenda batta

singa ali yasomako nmalasini yaf yandibadde ategera ekigambo kybayita y waliwo enjger amba nti kolanga bweambye o tokolangabwnkozebkolangabbambr bagera babimutuma abygerenayeyerabidde nti ebigambo yo binatukirira nebitukawo nga baa omuntu yekenyini gwe bagenda okukwata tebagenda kkwataol yabimugamb ebyogera

unoyagala ya osika abantu eryo bakuyambe be oyagala kudduka mu uganda olina information nyingi nnyo government ya president museven ekunoonya kyewasooka okukola nubr abant bwami mudiaspora kuduka mu uganda naye bajja kunzita nsobodde nti okudduka wa wasooka noyogera ne isaac atelega kuyambe ofurume uganda isaac nabako, ya kubiri, Na ye

nenewe possible okulaba nti abantu bali obaguzisa kyoyagala oli obayingiremu bulungi obabege bulungi bannnat efe ngaabakolandeground wtagamba n majambire muekkokynatem empa agenda akuwensente naye ojjakukakana na sete zbakuwadde okja okbegea zokozeseza emirimu u gya pioe epkaetkwgala gtuuke naye nga oyinawotagenda kutuukaonrao gyotjafuna ynsolkaundkanj nesente neyeyingiza mubantu nakolanga press conference nafuna abasirikale nga abagambu temukola kino ebcd nga yamanyi tetusobola kumanya within that proces twafunacnersation nabantu babnti omuntu oyo mubeko moa nawaba yagala kusikanabob wine musobola omulea nafuna ser but beyond tat itisnot acepted era nitukikola bulungi nnyo netubera ucessfl nnyo yagezako nnyo tuentat okuyingira munda nekigana

what you can do as a man don't intimidate anyone if you want to kill genda okwatila vidio nga ofunye omuntu gweyagala okutta tagetiyo omukwato omutte then to prove nti osobola okutta but this kind of wds byoyogera itis tebiina kye bigenda tlgasad okutisatisa what we need is like this Arushabab

that is nonsense and bogus information ngenze maso tugenza kuchidako omuntu yena ngaolieyo oli wa people power ngaomyi oyagalatragen ekintu wetulaga katugenda we bayita mu kaserezi mweabantu abali ku graunmulina okwegendereza nnyo ebintbemukola ek jonkopositi s nga ndi munyiivu nnyo olw'abantu abamu nze kamwakogera wembanga nasalawo okuwagira straga eno nga mpagira kyagulanyin people power sisobola kubanga ate ndi wa people power ate na ninawa nm awagira nm era abatwala bikolwa byomaso ngate mukwano gwange ekyono sikikiriza era basinganaban frindneabagobye bwobangaolnobadde mukwano gwangemyiwa kyansantnyeanm tosobolanaa ti oliwapeole power nga balam atambuze ensimbi zbannauganda fro daon atambuzeobuta

Defending Kenzo, defending Jose Camillion, defending Baron Barugahali—that means he's in people power as an informant, but not as a people power supporter. Nchidam, whoever says that he is supporting Wine or people power, people power what struggle, but the other side of his side. ebaaa ke anjdona wihim bea ie ae e peple o hyansentm to theeten ha if they give them money they an kill thaman in the blod delight so ekyo ikirzgaya si, nakyo amumpulidde bulungi era gebaolenga obadde kyaliweng owagira abantu abo baprotectina ngamukola lifeimban

He's the same guy abali ya muganda abu urukwe kanyamunyo kwa ya kubama He's the same guy agenza atunda wa sajabe nguru wunanga batunda mu NRM. He's the same guy abama who is true koni na vikoro wabi because they been paid money by President Seven to keep quiet. Those are the people we are dealing with. Ushitagena? ne vino sigeda setondera muntu bulikinepabudeenly sagala kuvera mukwano gwamu i rather stay alone than pretending that i support you or i isupport someony wile betraying him oha noenl njagala oukwata ekalamu nolupapula owandika ebintu byengenda okusomera bulungi wano bulungi nnyo naye ow'mutima omunafu oba ayagala okuseeka mbadde esagala oseeka no ssawa siyakuseka nenze mmaasoit ddal purezidenusaveniabantu be bonna nga we bajja okuva mu nsiko bonna tekuli munauganda ekyo mukimanyi bulungi njagala basomera amanya gabantu bonaamalagemusobola okweyongirirako nga ne bamubuuze ekiakaaaw asoka tekiriiwoaobuli muntyena ali mufamire zaabe balinaokolkk tn oast kubanga they have noware to go gyebaava tebakyasobola kuddayo balina kusisira mu uganda abantu banamanya gonna basinga obungi mugamanyi naye bonna tekuli alina kija gajjayo mu uganda ne baogenda maaa 9sagazibam 90s nebiaw maegalkwade ekij nkimu nabyo bafuga uganda buliakfugaprein omuntu ali wiringire okuleka obuyinza naye baana bamwetolodde abatamunyiwakudda ebalesa obuzibu kddan'amae gennyini aga updf militae sfc k ddlaamae agasina obni galikulutingibwa genet cautaha mu genosalimusaleamaama baaz

ge nze kukanbgere naye yitamuanda nayesimuananymusajja munyaana nyeaablaii ene kuitan izabsiee aveyo abalage ekijja kajajawei kimu muuganda litadikano kiza besigkifefenjagala abala eki baakimuuganda bwaba kirina njagala abalage ekija kyajajjawe kimu wekiri mu uganda ei just one gravyard akibalage saamu kutesa kahamba njagala mugendo eri geyafudde e teritoryo ye abalage ekijja kyajajawe kimu saamu kahamba kutesaa km

pyasibigirimaana pyasibigirimaana ekika kye mu uganda kitandikira kuye ono nafuya ne information nti musajja mukwagala obwana obuto abusize sirimu obumalawo oy ye asulampigi kubkondo yomulimu g olkuba nti yava munsiko bava munsiko yaa nga mulwadde omulimu gwakusiiga bwanabonna obuto bustudent buszsirimu umazeewo oyos famindikre

nasonga luki lwakamustir bakyagenda okufa owamubakyasuvn savnga vdn d kagwa ono yali musajja musawo mutendeke d kagwa ono mubiseera eyo byakatabanu kumyaka ge78 yaberakoko muggwanga lya sweden

phisician no dta kaggwa n'genda akola ensobi obulamu bwe bwatale ejjusa phyzician ono kigambibwa nti yamala okukola emirimu gyo egobwaden yavangao omwandawe yasobola okweganzika ku fist ledy n'mufunisa olubuto era kigambibwa mbu omwana omukulu asooka mu famiry eyo si mwana waamnyo

ye nga ye olwokuba nti yaliko mugavumenti ya puresident abet nga ministe wa defense balinabalinaomufuna omuwandiiso wecyama mbabuulira atinjalaba twlamu kasection ao bwe bamutwalamusecretary ma yali mukyala ameri yakyambadde ku myaka egyo nga kawala kato anaye nga ebisee ate kali kafumbo amari yakyambadde ajja aty okukwatagana museveni okutukana kati ngaakyalimu bakwatagana mumyaka gali gimu yobote ankawala kali kayigirize nialetaona eidenuvnenuniwalako mufisi na koa emimu gegimu a ukubera nti muwandisi wakama yafukira dala muwandisiwa munsonga ezekama

alla omukyala teyasawundingaamwitamukyala madamu zizinga omukyala zizinga oyo naye yaberako ko mugavumenti ya president 7 bisere bisinga yabera naye nga era bayina ekyama kyebattanga mbiseremu ngono mchara tamanyu menzi mumaaso luth nankabirwa gwe mulaba ayogeza amaanyi ayogeza esimbo ayagala offuuka spiika wa uganda ayagala ofuka vice president wa uganda omukyala oyo era nkiamb alina omwana muprezidentus gemaanyi bwe buyinza kwekujoga lyeffujjo lyalina ku bakazi banne lyefujo lyalina ku basajja balowooza nti abasinga amaanyi nokutegeera

president museveni ayina oba puresidenti wa uganda yena abera ne stateoges mubife byenjawulo mu district wabalazeokusula m puresident museveni ngaakwata emotoka ne convoyi ze ngagenda mpaka ggulu mu stategs naye bweyatuka mu tateges ezo nabakottentiweyali akampinzbantumambe yali alinaappointmen

kati olunaku amar akyambaderajja abaana bagamba omukazi aze waali era balina mu7 tumukunde ekyo yakola nasindikira sigino janet nmugamba omukazi aze wali janet yakwata convoya sfc kubanga ali akagina mufulus bavuga emotoka convoy kua ekampalay musve wamugamba nti omukazi akozeeki ayingiddewo nayebuuzaniyategezeza omukyalo ono nti omukyalono akolaki aliwau mnange omukyala ngaawaguza ngaayingira naye befo na anatuka uai aze nekonvo yasfc amryakambadde bwalibwakumaka ngobudde bukeakeera bwe luti ngaakyali kuwugya alamukko bana kamala okuwugya ekiwojolo kyokumaka manyi akokumaak kalm abasigare mukamaisijjakkabanyonyola bamaze okuwugja ekiwojolo ali awo ali mukiwejjowejjo nga museveni amugamba giwunyo mukazi aze

ngimuhoozi kanyelugaba yagamba omukyala ameria kyambadde nti nkuwadde esaawa b4a aither vkte uganda oba nze kenyini nja kukwettira omukyara ameria andaabanti akulabulako yagalawambazzi ameria kyambadde teyalinda saawa ezo era yakwata bulungi nnyo ebintu bye olwokuba nti biseere bye yalina passipooti emukirzi otutambula nga tafunye visa n'alinya ennyonyi n'adduka n'abeera ebungereza okumala emyezi i esatu kwena nabeerayo ngaasirise bnt bwamala ofuluma muhoosi n'tegeera kesi gyeyakoze kwkitaw bwamala okutegeera omwana obuzibu weyalese

bayogera ensonga nyingi nnyo bamala okwogera ensonga nnyingi nyo ngomwana ono akambuadde uyaanyan walwo buzibu nti yamanya nti alina okubuulira omwana ono amazima gonna geuvudde kbaomwana yali akuzijaoaba ekwojjolo naye ngaakozesa amanyi ge nga agaomusajja n'salawo agende afune wini byanyima bwamala ofuna wiini byanyima n'tandika oumudeddeza bwamudeddeza kumbe ne besige ro yari adedezani yali adedeza byanyima naye nga kigambibwa nti nti omugenzi sinia byanyima yali tayagala beesige kubanga bano tebagwa mu kkoweri erimu besige tagwamu kkowery abali abasajja baki abahima

wa basinkanya emitala wmayanja ootaliyo kiki ekiddako awo sansfriction awo abeera atya wetubuliza nti okuma otya egiri embaataa oba tukuma tutya ebugumu jagonya awo bikola ki wewebulize ekibuuzo awo nawe wekyeddiremu kati omukyala wamala ofuna emirimu gyebweru naye bamugyawo jenet asigala gene bwasigala na fasdanaye bamugjemufus eyokuba nti amuntalia mus mu asigaaopengap kubanga asobolaokukola ekintu kyona kyabayagadde enetime enweya ati ekyonankimaze msi agamba nti time etuse okubuutolera omwana onaemea agamba omwana munange mhos njagala ukubuulira ebintu bino naye befo nga tanamubuulirabntubno omwana ono amanya ebintu bino muamba atya musaveni bwamanya nti tuuneyaimegokumulyama olukwe webagambide bager maryakyambadde pale nabusuula emabega watenti musvni ma tuukundeyai maawwbintu bino a

Niyo bateka wala soka anya communicating and identity ni bagate tumanyi kama masimu unfortunately ni bagero na masimu gonda ngalu abana bade communicating and identity netu mkunde kati ezo chitu mkunde eza muumuza ni basoka bamuteka kale mu musibira ku police officers mese kololo ezimu za ali economical political social ezensonga satu political economical social social

hoes ngakwata ngaafulumanga dduka nga genda gyeyalina okubeera waitana ku bbiri ngaabuukinga nga dda kampala ngaatuula bwamala okutula museveni ngaamuyita ngaayagala mbuulira amazima nga ekisookame gati munayo ojja kunsonyiwa jenety si e mama wo nambuuza mama wange ali ludda wa

amaaoa naduka kati ye mubwongobwe nntges yamugamba nti omukazi ono mamamuozi yali akolagana abasirikalebani namaje gobot musni kyeyakoa yakomawo f f days yekenyini0 neyettira omukazi nalekawo nmwana oyo omwanaomwanay wamakakya era abantu abakola ku mulimu gwe ogo yali tumukunde dz nekatumba womala nebagjayo muhoozi nebamukwasa ate bamukwasan bamukwasa janeti musn okumukuzanga omwana ouwe era omukyalo omulimu dooz akukoledde eddala bulungi naye ngaoli omusajja kenyini yettira mukazi we yeknyni sn100 yettira omukazi olwokuba nti yafuna intelegensiomukazi oyo lwe yali ava ewe kiraealyakolaamsyasooka okusimatuka mubulamu we bali bamuttidde yensonga laki katumba wammala bize bayo kubanga ebintno guru biva maso

muhos amala okumanya kasasuro yenna gyenvuddewo yenna ategedde jenety si ye mamawe ategedde onotiyatakitawe yattanyina nka talina kyagenda kkikolera kati presiden museven oku impres ngaomwana ono namugamba ngenda kukuyingiza mumaje ngenda kuwabulira nkagyensoki omwana ono utendekeryo noyo yamagje eryetagisa ku mutindo gw'ensi yonna asome amaje era bwakomone bamutikkira amadaale lspid mpaka wali kati ku ddaala eribulao kwenkala ryakitawe tthe pastt cmpaste the past nga bwebakola jenet omwerabizabiri nebamuoba mp naabamufula minisita kati ono ameri yakyambadde engaye okuba nti essaawazinaakyari muministle basobola mugyawo era bulungi ngaakimanyi bulungi nnyo ebigenda mumaaso yensonga lwakimulanti waliwo abantu abatava mu eisten mubyobufuzi nga tebaam muministe tebavaamu nebakolat tebavaamu kubanga kina ekintu kyaliwo ate kikyaliwo mpaka nakati mukitegedde bulungi so omwana ono mukkakanya obusungu bamutwala amae munsi yonna nebamusomesabamutrainin amuwaokulakati yakulira amaje agakuuma kitaawe n'okuba nti asobola okutowa order n'okukola buli kimu kyayagala ngaomuntu okujjako kye nnerabidde kiribw eko kyobasi kyerabiddekankbanyonyoeulungi genda ne mpulira abantu nga bagamba nti kyagulanyi agenda kuleeta ebisiyaga mu uganda njagala kubajjukiza mu babrif history kyagulanyi sente musajja omufumbo alina abaana akkiririza murihts zomuntu neddembe rye yensonga lwaki yagamba nti balina eddembe ryabwe okkoaera mbaleka nebakola kyebagala kati bano abatambuza woolokosokyagla simanya agenda kuleta ebisiyaga njagala bwa brif history webisiyaga mu uganda baani ababirya byatandika ddi nalwaki ebisiyaga okuyingira mu majye n'okutuuka kati okubanga mebiri obutuuka obulungi okuberamu bisiyaga byatandikira mu ssfcue7 amayega 247 7 days aweek 30 days amont 12mnt aa gabera gakuuma tegafuna off tegafuna leae then yakugamba nti balina kwegatta ne basajja bannaabwe okuba nti bafuna sexual pressure eyo ekisiyaga gyekisinga obungi majye ga sfc era kigambibwa nti nenzaala y'omwana mulenzi ono kenyini fast sanim amunguuba nnyo ngeddalyaobukadde ole nsonga kigambibwa nti naye tatudde era nayekiga naye muli wabisiyaga era yensonga lwaki nomukyala gwe we asooka okuwasa bamuwaamuwasize ku kifuba teyali wiringi kuwasa o bwukyangawasa omukazi balina akaana mam era kigambibwa nti abali bebisiyaga abasinga obungi bali mu sfc nkiddamu abasinga okulya ebisiyaga balimu ffc so oli agamba ntikyagulan agenda kuleta ebisiyaga mu uganda ebisiyaga olwedde mwebiri ate biri mu maye agakuma omukulembeze nemaye ga updf mugye mutunla mulungi mumaye agalirofessio omuakola omwaka naye ne bamuwayo mwezi gumu okgenda kuleve naye amaye ga sfc galina baub afika

weewuunye abakungu ba gavumenti bonna bonabona basinga obungi balinapwuunegali ola byemukungu wa gavumenti ki akulaga bazzukulu be kubanga nabaana bayo benyini benyini abalenzi bawaabali ebsyaa bainista abasinga obungi tebanafuna bazzukulu na te bayina abaana bakulu abaanabaye bna bababisyaga abaebawalaabaebalenzi bona bali ebisaga kati bwetugenda mubalokole yesu mukama yebazibwa amina ennene nnyo eddiini y'obulokole nga wemulaba eddiini zonna ukatuli kyatula roma omuprotestanti asibuka bungereza omulokole ye talina wagwa naye nga kigambibwa eddiini yabuhed office enulu ziri edinieddiini inisial zonna zonna zisinga obungi o d sk eraaonansonyiwa

eddiini eyali esinga okubeera ey'obuvunaanyizibwa era nga yeesinga okusaasana mu nsi ono yali ddiini y'abakatoliki ng'era buli wamuetuukawo naye eddiini y'obukatoliki bwe tuuka ebungereza olw'okuba nti abakulembeze abali mu biseera ebyo baamanya nti eddiini eno ejjako abantu ebirabo naye ng'ate ebirabo bino biba biyamba nsi ziri eddiini gye ziva kuiniwa ebungereza obono aliko boolo eyaliko omulala atali ono bakiteewoono yagenda okulaba nti bo tebafunamu

that is the church of england story but whoever bweja kalingenze mu america balokoleje bava abalokoleje bava basinga obunji indirectly openly they praise god the mighty allah go to but indirectly they have two things people moving one bali babisiaga 100% secondly they believe and they worship luminati eri under the new world order if you want to know the new world order go in Google, Google the, new world order, get the real definition of the new world order go to google and search about luminati You'll get to know the real luinati so enoeddiini evuga ebintu bibiri mumaso gabantu ebalaga katonda ffenagwe tukkiririzaamu eyatonda but indirectly eddiini yabalokole evuga ekintu kybaita lminat enzikiriza ey'okusinza ebyawongwo ebinywa omusaayi n'okusaddaako abantu n'okubateekamumakuba makyama katonda gatakkiriza mundeera etambulirwamu engeri y'okulya ebisiyaga okkendeeza to dipl e kyaba not because it's their pressure it's a system which was introduced to depopulize the world population not in blacks only but worldwide kubanga bobole byesiaga tosomola kuzala a a omusajja nomusajja tebasomola kuzala omukazi nomukazi tebasomola kuzala ichu njera mbere kili ya nyo omusajja nomusajja ngabega se baba minus plus minus no jigatanne minus to asomola kuvaul reflection

omuwanga cansinbera kyyagala tomukaka na kucuka kubanga ye kenyini muntu katonda yamuwa omutwe nategera yensonga lwaki katonda akugambanti waliwo amatekaekm oina oebatoagoberdd kogyoli omusangonoknnagli uggulu so sit agendaknana abasia balina edembe lyabwe kasebaingira dembe yabantu ybantuaala abasiyazi balina eddembe lyaba kasitaba tebayingira edembe lyamuntu era omusiyazi tomukubanga omuggo owoluyi no kubanga bwabanga azenakaproac na nga toyagala dont blame him or don't fight him kubanga buli muntu alinaselfaproac gyayagala kibatakkikuyingiza mukifuba muleke oliwaddembe so nga NC ya ensi yaddembe okukola kyeyagala oku kiri gyooli okukkiriza kyakugambye so, oba okikigana so nawo balina eddembe ngeri abo okubera omusango guli wakatonda sigwe don't judge anybody everybody is going to be judged accordingly so leave those people alone let them practice what they want because that's what they feel they like they have all rights as long as they don't forcifuly involves you in their acts Osteguei brunji, mufunia brunji todos. They have their human rights, but as long as they don't force you into their acts, misterguei brunji. kati njara kuza yo katono before eno video ngera jimaliza nzili if luminati is witchcraft and is promoted by the whites and the same people who bloat the religious or religion around the world you understand bebali tedini atebe ba driving aluminati bebali driving ebisiaga what are they for and what are they looking for? Mumpira Brunji. Deep into the history of this world. How and where? engeri dini jia jamu negeri jia sumu kamo kujamu nse singo bunji. Oja kuzule bintu bintu. Na ye mfundi kila kugamba. Katonda wa ya kutonde ya teka o mama o netata o. Ya teka o jajia

otambulaantiluanua gamaolzeki lukomye naye ebintu bino mubitegere bulungi nnyo engeri gebitambulamu nengeri gbiolak omunu yenau atinaebisyaga mubuuze kyoyogerako kimanyi mubuuze ojjawa interest yaakyo era mubuuze bwabaga tiundi apoti eisaa nnananaba uitegere bulungi ebintu bino byonna bitambulabulo nga njagala okumaliriza vidiyo eno nee ku vidiy eyokubiri nalkbatgeeza enakgenda mumaaso mu uganda preiden uavn alina ekinu kybadde kend kkozesa sente okugula bannayuganda ebasaire ensinga nga tasubire muntuyali agenda kua muteka pressure ekyokusatu bo bakola mission ya kulukulutinga maje okugaga nti bagenda kuba kubabatte ekyo kutta it's a normal act of president seven and his government but intimidation they they intimidate you to scare you from what you think it is right that's why they send each and every person to talk whatever they feel they like to intimidate people the likes of kamuntu majambere The likes of the generals and some members of the parliament, they come openly to scare off people. Politics is not a bad game, as we hear some politicians mention or say. Politics is one way or the other through which we elect our leaders to serve us, we the taxpayers. Because if you don't pay tax, all those politicians, they can't they can't be there without money only money to to mis, to mistreat us they're using our money to kill us they are using our money to become rich simply politics is not a bad game but politicians are the one blackmailing in the world called politics because leaders to lead us into prosperity but not to lead us into hell as they say because for them they say Politics is a dirty game. That means everything which is dirty belongs to hell. So, whoever politicians comes out and intimidates anyone, who is she having his own personal view towards his country? That means they're intimidating you. That is not politics. What you it?

nina ebintu ibiri bengeri baxplaningira ekisooka bakiyta colonialism abaali basomyeko histooly katondo onyonjala mumanye ekigambo kye bayita colonialism colonialismu bwe bufuge obutali bweyagalire nga omuntu akufuga ava mu nsi ndala najja n'akufuga gera kibasomera mu luzungu nkibaddire mu luganda So much the colonialism is a policy of a country seeking to extend or retain its authority over other people, or to generally with the aim of economic dominance. The, colonial, the, the colonialism the country seek to benefit from other colonized country, land and mess colonialism over of obufugike ku muntu yemu ku nkola ezikolebwa amawanga agebunayira ne baleta enfuga yaabwe ne bagiteeka ku ba amawanga amalala agatali gaabwe okuba nti balina obuyinza balina efuga bbi n'okuba nti baagala okutegerera abantu bonna abali mu nsi ezaabwe zitali zaabwe nga babategerera mu byenfuna babategerera mu byobulamu babategerera muli kimu kyonna okuba nti nettaka le bakozesa mu nsi zaabwe balinako obuyinza n'abantu kenyini babalinako obuyinza tat what call coronelism ekyo kintu kyaliwo n tebannabaawo omuzungu bwe yava gye yava najja

bano abantu tulina oubagyayo munsi zaabwe ate tubaleete munsi zaffe en batulimirenga batoleza amaswaani batunaze balunde enti zaffe wewava ekigambo kyetuyita slavetrad okutunda abaddugavu mubuddu wewava ekigambo ekyo okutunda abadugavu mubuddu

enfuga yabeyo ne eductio stem at erimu uganda ekyaliyalnasmnfuacionkubanga balekawo sstim eyo okublant mulina oksothemn tcantd anyth afte school naye ngatewaabwe sistim eyo bagiyawo ddabakoeatim dayaeducation negyet Walo che tuta neocolonialism. Neocolonialism. E chigama chakile. Nti badamu. Baina yekiti badamu. okubafuga oh, fuga mbu fuge. Ngate mu manyinti baba fuga. Teta nito neocolonialism. Kanchi nyo Ndiyo kenchi nyo yore neocolonialism is the term used to define the economic sabotage of undeveloped countries propagated by developed countries and the large multinational corporation Stata, status of no best of chiri of national of multinational corporations chetuita neo colonialism chitegeza abasajja bana okubafuga mu mfuga nenga temujira abantu babafuga ne indirect babakola chi babafuga babafuga mu ngeri eyokudobonkanya ebyenfuna yammwe ebyokwerinda byammwe ebyensoma yammwe ebyenjigiriza ebyenzikiriza mu ddiini ngaate babaleetera kampuni zaabwe enene nnyo okuba nti zitambuza ebintu bino nga mwetemumanyi ndirecitire kyetuyita niyo colonialism babikola okuba nti babikoa nga meenate baioa under the undeveloped countries. Undeveloped countries is the era za Africa. Nous avons fini pour nous. Katia chonga mazo chitegira. Esawa zino. Uganda eri under siege by the British. Eyo topic in Pamvu. Sijia njajiko That's why mulaba nti ensizon esinga obo zibaleziganye president m7 ougenda yazo ngane kutesa bamuteka ko koban but because due to neo colonialism the british rule or the british leaders they are still implies on african countries that's the reasonas wy president seven went to uk with withheath thieves to meet the queen and his lulers that's why they went there but unfortunately some not someeinot to go in any country

so president simoni is a dictator who, who was created by the british and they are still supporting him 100% you understand so these dictators are created by those developing countries due to their interest in those countries uganda is rich in minerals uganda is rich in, in culture uganda is rich in human resource so within those factors, that's why the British are still recognizing us without knowing that we are under the neocolonialism system of the British. We are still under search, or we are still under the neocolonialism of the British. Whoever was there asking why President Seven went to UK and other leaders of Africa because. Indirectly, UK still looting other African countries, Uganda included or inclusive. They are using President Museveni and his forces to get natural resources from Congo, from South Sudan, and Uganda as a country. That's why sometimes the government of Uganda came open and said, We mine 88 eight tons of gold. But unfortunately, when they go to declare those tons of gold in Uganda Revenue Authority, they declare eighteen tons of gold. What the eighteen tons of gold, that's what they declare in revenue authority. The remaining tons, where are they? Who benefits on those remaining tons? It's the British and President Seven. They share in the middle. kongo see zona zetubanja ndirectbungerezaziinau omukonohasonycongo abakongo bafayo babatekamu ebola babatekamu ebirwadde because the multinational companies ezikola electronics ezikola bom ezikola ebizigo ezikola zijja materia okuva congo laptops Apple phones software ebici, za nuclear bom zanuclear material ioaavcongo pproduct zonna materialsukolaava congo thatis why congo itilno develop ne gesus nibwalikomo antir nga bagambye enough is enougf mukitegede bulungi so that what wecall neocolonalism niectthtis nebona okuba kerere nga mwe temusitukiddemu kweyamba nga bannauganda tewali mu british agenda kujja bayamban Nebono reka na education system utijichu nga president msebe na achimaini tiba amu jimu you know, Uganda by force That's why the education system in Uganda is very expensive Than what it, than what it was some back Kid, now he or she pays 1.0 million for one term How much do you earn per month? Ne system kutusomera, omwana amalo kusomera kenga tasomera kukula chikwansu Because ye system jibare kawo other countries they adopted other system of education which are practical the moment you finish senior four or junior school you practically where you can go and look for a job but in senior four dropout can't even make a matchbox what kind of a system of education is that i'm just asking

because parents they spend a lot of money in teaching or in teaching those kids but after the end of the day they gain nothing that's why these people the moment they get power and they, the moment they get in they get in power in 1996 all their kids they have been uploading studying upload that's why after they get upload they come back they get juicy you juicy jobs in the government why because they know the system is there it was implicated in black people non to skip even a single food to develop mumpur ya burungi kunso, mut omunafu jakunja kunsonywagenda but this is the fact which is the ground. education is, in uganda is become more expensive but useless in return you invest but you don't get the profit out of the investment. you invest from the nursery, from the kindergarten, university up to aftomaeruis but you can't get the profit from the money you've spent on your kids because the system is vorongoto. The system of education in Uganda is volongoto, but initially in other developing countries, a person or a kid of senior four drop can apply for a job and he' is qualified to work anywhere in the world, but in Uganda, nowhere, if you drop off senior four, you are ferry a total failure. but in other countries you qualify to work, you qualify to apply for a job. but in Uganda, I'm a senior a senior for dropout. But go, oh shit! Even you can't stand anywhere to contest in a government position. You can't because it is there was planted there. And in the new government, the education system in Uganda, a no kujibwa wo. We have a lot of professors. We have a lot of educated people. In, U in, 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 the Ugandans upload there about designing a system in America. Areas, some provinces, jebaliba tudde they are willing to come back in uganda okuchuse education has an agent of the neo colonialism and colonialist, colonialist is there to, exist, to resist any assistance from all ugandans who can change the education system and the political system

You scare people from participating in politics because you know exactly but if the new system comes, everything is going to change. That's why these people are fighting. They heard the truth. That's why they are that's why they came outside of politics the data. Because they know that that if these people come back in office, they will change the system and the reasoning capacity of people. That's why there is And a very ex system in uganda etolina buyinza kubulamu bwamuntu katondakayainobuyinza nolnaku omuntu lwanafa talumanya tolina buyinza apersonhola diguli ayozatirat apersonoleadiploma ayoamasuwani apersonoleadigulinuanda

economic atana omuntuekonomictanachasobola kukola every after 3 months the the, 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 the parent is supposed to pay 15 school abantu balina bana msabbana abana mukaga inkamu ye ina ss bana school fees what kind of nonsense is that the everything must change

let me come and do another video okay. mwe wale kulava